Essente zino baba wazaaki? Baali babasirisa nga mulina kye mumanyi muleme kukibuulira general public? Oba baba wa ssente zino nga amabugo kubanga mwali baganda b'omugenzi? Baba wa ssente zino olw'okubeebaza omulimu gwe mwali mumaze okuggusa oba gwe mwali mumaze okukola, oba baba wa ssente zino nga baagala mugende muwerekere omugenzi nga mwali temulina transport, naye kulinnya ne ku ssente ku ttutumu yisima omugenzi bye yabakolera mwali temusobola kukwatako 15,000 mugende mumuwerekere, era mwali mulina kubeera sponsored. Omuntu teyeefiira, omuntu si kinyonyi ate kamwa kabi. Nti wano kufa kwa Isima tewali ataafuna ssente. Haamu talina gw'ataawa ssente, naye mwennyininnyini baamuwa ssente. Nze Haamu yankubira essimu ekiro nga nyimiridde n'aluuna wano muganda wa gundi, nyimiridde neyasikira maama wa Isima, nyimiridde ne muganda wa Isima omulenzi. Ku ssaawa 12 Haamu nankubira nangambe enteekateeka eri, kino nga sinnagimanya, nenkubira oli omwana muganda wa Isima. Mankyebase ne bankubira essimu, Yasini ye yankubira nangamba, Kasuku tufunye taata waani wa Isima ne twogera naye. Sente tugenda ziwaani? Taata wa Isima. Naye tugenda kuwa sente ezaabano babuloga? Nangamba kale, nangamba naye tugenda kuwaayo kale sente. Ogenda okole ki? Era nali ndi awo ewaka owa security waabwe ng'atuuse nampa sente. Kakalamu yafuna sente, Furufiga yafuna sente, Kenya Media yafunya sente, buli muntu gwe baali bamanyi nti amanyi Isima baamuwaayo ezize. Haamu, Haamu omugagga Haamu yamuwaayo ezize baba waayo. Wayitawo ebbanga omukazi atandise okurusifayinga abaana. Simanyi gwe baŋŋamba wakola bw'oti, kati ne njogera n'abantu awo ne mbagamba kati ekituleeta wano kutulaalaasa. Bannaye mu buntu omusajja nga tannaba na kuweza wiiki mu ttaka, oli ali ku Facebook live ayogera ng'oli bwe baamuwadde ssente. Ssente zizo, zizo bannange, zizo z'okaayanira. Ye waki temuleka bantu? Oyogera ebyamazima osobola okusigala ku kigambo kyo, naye ate buli w'olimba kikwetaagisa ebigambo ebirala 10 okusobola okusigala ng'okyayimirizaawo omulimba mbabu. Kati nno gw'ayagala amazima weenywereze ku Edimizaya, the source of truth with no intimidation. Atatisibwatisibwa. Igwe munnayuganda, bw'omala okuwuliriza vidiyo eyo oba meseji eyo Kasuku gye yayogera mu kamera, kiki ekikujjira mu bwongo? Inze nga Edimizaya byebino ebinzijira mu bwongo nti omuntu yeesige ani? Bw'abeeranga Isima yabakolera amannya, bw'aba Isima yabakolera ssente n'akuza bu YouTube channels bwammwe, naye bwe yafa nga baali balina okubasasula oba okubawa ssente musobole okugenda okumuziika, ensi ngitidde. Njagala gwe munnayuganda weebuuze, essente baali babawazaaki olunaku Isima oba ekiro ekyo Isima gwe yakubwa amasasi? Essente baali babawaza amabugo kubanga baali baganda ba mugenzi? Essente baali babawaza amabugo ng'abantu abaali bakola oba abawangala ne Isima? Buli muntu eyali akola ne Isima baamuwa ssente? Nti nedda. Era essente ezo
bali bazibawa nga balina omulimu gwe babeebaza oba gwe bamaze okugusa. Essente ezo bazibawa nga babatuma okubasirisa baleme kubeera ku bye balasana nabyo mu public oba. Essente ezo bazibawa nga zaakukungubaga nga bo baganda b'omugenzi oba. Essente ezo bazibawa bagende baziike Yisima naye nga ku bonna kwali kuliko eyali tasobola kufuna 15,000. Bannayuganda ntidde ensi naye omuzungu agamba never talk with hunger, toyogeranga nga oli munyiivu. Too much happiness, toyogeranga ng'ogirimu. Ng'oli mu ssanyu eddene ennyo, toyogeranga. Kubanga ekigambo ekiba kifulumye mu kamwa, abantu abagenda okukiwulira bagenda kukiinterpretinga bulala. Kubanga endowooza z'abantu za njawulo, ate nga tosobola kukizzaayo. Naye Kasuku musajja muyivu, ekyamuleetera okutunula mu kamera okwogera ebigambo bino tugambe nti bwali busungu okwasa ebyama byasirikidde ebbanga Yisima Kacyanga afa, oba tugambe Yisima gyali ye yavaayo najja okwagala okulaga abantu nti mu kufa kwange ate waliwo abaafuniramu ssente. Essanyu ery'amalembo ge maziga g'ente. Omuntu yeesige ani? Bw'oba nga tosobola kukwata 15,000 okugenda enkoko njeru gye twaziika Yisima n'era nga balina kusponsalinga, ekitegeeza singa ham teyabawa ssente nga Kasuku bw'agambye tebaaliziise era tebandikungubaze omusajja eyabakolera amannya ne ssente. Tunuulira oyo akuli ku kkono, tunuulira akuli emabega oba ku ddyo oba mu maaso, bonna baneeyisanga babuloogaazi bano. Bannayuganda, vidiyo eno enkutteko nnyo nga Eddie Mezaya, kubanga nze mmanyi emitendera giri etaano omuntu mwayita okugaba ssente. Kubanga ssente si nfuufu, si kasasiro era si bipapula nti oli ajja genda abimansa. Ssente kyekintu ekisinga omuwendo omuntu kyeyali akoze. Ogusooka, omuntu agaba ssente ng'akuyamba buyambi akwatiddwa ekisa. Mwami Ham yawa ssente bano ba bloggers ng'abakwatiddwa ekisa muki? Kubanga baali bammemba ba famire ya Yisima nti nedda. Mwami Ham yakwata ssente oba mutendero gw'okubiri, omuntu agaba ssente ng'alina kyakugulako, ng'akugulako service oba olina ky'omuguza n'alyoka akwata ssente ze n'azikuwa. Mwami Ham yali agula ki ku babloggers bano mu kufa kwa Yisima? Kasoko tunnyonnyole. Omutendero gw'okusatu, omuntu agaba ssente ng'alina kyakusirisa oba okuziyiza oleme kukyogera mu public, kye bayita okugulirira oba enguzi. Tugambe nti mwami wamu yakwata ssente n'awa babloggers abo, Kasuku nga bw'aboogedde ng'alina
chaba sirisa obutayo gera mu general public ogwokuna omuntu agaba sente nga alina kyakwebaza webale omulimu ogugusiza oba okoze bulungi nga akasiimo omutendera ogusembayo omuntu mwafulumiza sente nga akuwa buyambi obanga akutuma genda onkolere kino genda onkolere business eno era kifaanaganako naguli omutendera ogwokusatu nti nga alina service gyasasulira bannayuganda njagala nze naawe tukkaanye nti vidiyo eno si nnungi Kasuku agambye nti ne full figure yafuna sente mu kufa kwa Isima bali bamuwa sente zaaki kale katugambe bali abalala bali mikwano gya Isima full figure tayogerangako na Isima era yali tayagalira ddala Isima era tebaali bamukwano ne Isima sente bamuwa zaaki buli munnayuganda afa Jennifer Fulufiga bamuwa amabugo sente ze bawa Fulufiga bamuwa agenda aziike yaziika bamuwa zaaki bannayuganda nze naziika era wentiiridde nnyo abantu naliye enkokonjeru mu kuziika Isima nalaba omusajja gwe bayita Kakalaamu mukwano nnyo gwa Isima yakaaba n'azirika era ne bamuwujja ne ndowooza nti bambi yalumwa nnyo okufa kwa Isima kozi gaali maanyi ga ssente mwami wa Muze yamuwa era yali akola acting asobole okukola accountability eya ssente mwami wa Muze yamuwa mu kufa kwa Isima bye bibuuzo bye ntandise okwebuuza nga nze yaliyo Kasuku yennyini yalaga okunyolwa n'okwogera nga tasobola kwogera Kasuku wali onyoleddwa kufa kwa Isima wali oli ku ssente ha Muze yabawa oba wali olina by'olowooza ku ssente ha Muze yabawa oba wali olowooza ku nfa ya Isima Bukenya Media tewali mukwano gwa Isima essente wafuna zaaki mu kufa kwa Isima era bannayuganda natandise okufuna ekirowoozo nti abantu abamu ba YouTubers oba ba bloggers okusobola okuva e Uganda okugenda naddala e Canada visa babafunira nfunire nga bwe babawa ssente mu kufa kwa Isima ekyabaweesa ssente mu kufa kwa Isima era kye kyabaweesa visas okugenda e Canada ndowooza 1 nga balina kye babeebaza 2 nga babasirisa obutabiirako bye boogera 3 nga balina bye babakugira okwogera mu kufa kwa Isima oba mu kuziika omuwala gwe bayita Sarah Henza yakaaba n'azirika ne bamutwala ne mu rehabilitation Sarah Henza walumwa okufa kwa Isima oba naawe gaali maanyi ga ssente ha Muze yabawa bannayuganda bino tubadde tetubimanyi era nawe oyinza okuba wadde tobimanyi anyway gwenza okuba obadde obimanyi naze mbadde sibimanyi
mbitegedde oluvannyuma lwa kasuku okuyombagana ne Forofiga. Ne basalawo beyabye beswaze. Naye Kasuku nga gwe omusajja omuyigirize nga bw'ogamba wayogera ebigambo bino ng'omanyi bannayuganda bagenda bifuna batya. Anyway, Kasuku yisima yafaaki? Sente ze baabawa olunaku lwa Yisima lwe yafa zaali zaaki? Yisima baakamukuba amasasi amasimu olina kukubira essimu nti bajeti ng'omuntu baakamukuba essimu akyalina ku ssiini. Kasuku ogenda kwekyayisa mikwano gyo olw'okwogera ennyo. Kasuku ogenda kwekyayisa mikwano gyo olw'obutakuuma byama. Kasuku ogenda kwemalako emikwano obutaba na mmizi. Ontegedde? Kanzira ye mabega. Kasuku maama Fina bwe yalinga ayomba ne Remi, walikodinga maama Fina nga munyumya n'omuteeka mu general public, ate nga maama Fina yali mukwano gwo. Kasuku okwagala okukola erinnya ku intaneeti kujja kumalako emikwano gyo. Kasuku bwewagende wa Pastor Bujingo mu komedi ow'amasasi, gwe kennyini watunula mu kamera Pastor Bujingo n'omuyisa bubi ate nga yali mukwano gwo, ate nga ne ssente ze waliwo zirya. Kasuku okwogera ennyo ntandise n'ofunamu Daudi. Kasuku kituufu wasoma ebyamawulire, wasoma ebya media, oba wayigira ku street? Ekyo kye kibuuzo. Njagala mbuuze Kasuku, omusajja gwe bayita Ibulake Mukasa lwaki yava mu Uganda? Lwaki yalekawo emirimu gye? Era lwaki yalekawo famire ye n'adduka n'agenda e Canada? Lwaki ebyo tobitugamba? Bannayuganda, nze vidiyo eno eya Kasuku yampadde ebibuuzo bingi, naye ng'ate nnina ekifuba olw'enkyukakyuka y'obudde, era wuuli yasoogera bulungi naye mpulira obulumi. Ibulake Mukasa eyali akola ku NPS, NTV, era ng'akola ne ku radio ya UBC Star FM, era nga ye nannyini mukutu omunene nnyo ku YouTube okwo, mwali mwenna mumumanyi, yadduka n'ava mu Uganda lwa Kasuku. Ibulake Mukasa agamba ndowooza naye kaali katuusa akaseera baba we ssente nga ze baabawa, era nga babatumugedde okuziika oba nga babuuza budget nga Kasuku bw'abyogedde. Ekyamuyamba kwe kutegeera amangu. Ibulake Mukasa yalekawo omulimu gwe ku NTV lwa Kasuku. Ibulake Mukasa yadduka mu Uganda lwa Kasuku.
Kasuku yasoka n'alowooza nti Ibula ke Mukasa ye yamukyayisa maama Fiina. Ekitaali kituufu. Ekyakyayisa Kasuku maama Fiina kumurikoodinga nga bageya omuwala oli gwe bayita Remi owe NBS. Ate Kasuku n'akwata recording n'agituteera mu public. Era awo Kasuku yaviirayo maama Fiina we yamuweera emmotoka we yaweera Ibula ke Mukasa Center agule emmotoka. Empalana we yatandikira. Era yoga yoga nga Ibula ke okutaasa bwagamba obulamu bwe nga alina kudduka mu Uganda olwa Kasuku. Ibula ke Mukasa teyadduka mu Uganda lwa byabufuzi nedda. Teyali munna byabufuzi. Ibula ke Mukasa talina muntu gwe yali abbiye. Nti yali adduka omubbi. I mean nga bamuyiga olw'obubbi nedda. Ibula yali tasala bigambo. Wadde bye yalinga ayogera galinga amazima agaluma. Naye yadduka mu Uganda lwa Kasuku. Olwa Kasuku Ibula mukwano gwange era muganda wange ndudde naye era kino nze mbadde nkimanyi nzeka era ngenda na Canada okulaba ku Ibula kuba naye yajja wano Sweden n'andabako so njagala ngambe bana Uganda YouTube business ate kati mbi nnyo n'okusinga mainstream business mu YouTubers oba ba YouTubers beroga betta basiranya bannaabwe olw'engeri gye babeera bakolamu. Ba YouTubers baluwanira space ntegeeza erinnya era y'ensonga lwaki olaba abasajja nga Farouk Sakozi. Farouk Sakozi wanjawulo ku bantu bano kubanga he kept at distance ya akola bibye ne banoonya we bayinza okuyita okumuwalana oba okumukola ku takuwa gaapu ne wona omusemberera n'omusango ojja muvuma ebivuma omutwa yakuviire nga takunyeze naye waliwo abalowooza nti buli mugagga mu Kampala alina kubeera mukwano gwabwe buli muntu alina kwogerera ku channel yaabwe. Kasuku ne full figure ekibalwanaganya kusabiriza. Jennifer full figure business ye ya kusabiriza yalowooza buli munene buli akoze ku ssente yenna alina kuba mukwano gwe kuba ye business ye ya kusabiriza, which is okay. Kasuku business ye ya kusabiriza akyenyumiriza namu naye nga njagala munfune bulungi. Jennifer full figure alina omutima omulungi ennyo okusinga Kasuku. Jennifer full figure alina omutima
omulungi ennyo okusinga kasuku. Era abantu bangi kikibawalanya Fulufiga. Jennifer Fulufiga bwaziga bwafuna omugagga we. Tamuzibira. Era oba oli awo ng'akubidde munne. Owaani, kyangu kakati ono tukolebe. Oli afuna ekkatooke. Kati ate bano bakasuku Fulufiga bamaze okuyunga ku Mama Fiina. Fulufiga bamaze okuyunga ku bagagga baha. Ate babeera baagala okuyita eno emabega. Jennifer Fulufiga bamusiige akasa. Kati bwe buzibu bw'abasajja bano bakasuku. Kye bayita double standard. Munnakutte akutute wa mugagga we ofune yakawugo. Ate lwaki omusiiga obusa? Yibulake yakukwata n'akutwala wa Mama Fiina n'akwanjula wa Mama Fiina. Gwe wakola dati n'olikoding omukazi nga muli mu kugeya rape. N'oteeka eddoboozi eryo mu public. Kati ate lwaki obuzibu obuteeka ku Yibulake okutuusa munno okumuddusa mu ggwanga lye n'alekawo emirimu gye? Yibulake teyagenda Canada kuba kyeyo. Yaddusa bulamu. Ky'ovuulira nga ngambye, neebuuza kasuku kituufu yayita mu ttendekero ly'obwamawulire. Oyimirira otya mu kamera n'ogamba nti kaye wisdom ekyamuddusa mu kamera. Amini ekyamuddusa mu ggwanga kuwolereza Ham nti omusajja gwe yali Ham gwe yali abbinkana ne mu bya bizinensi zaabwe kaye yali ku side ya Ham nti yamwatakingira ku kkooti. Omusajja n'asirika n'ayagala okunyiga ku switch. Kitegeeza kasuku omusajja oyo eyali abiisanya ne mwami Ham mu business omaze okumusiiga amazi mu public nti mutemu. Kasuku omuntu eyayita mu ttendekero ebigambo ebimu abisengejja. Bannamawulire banno b'olaba aba bakola ku radio ne ku TV, ba YouTubers banno bangi bamanya ebintu bingi. Naye ebimu abeera ne katwekisize. Kuba kaakati omugagga oyo gw'ogambye eyaddusa kaye mu Uganda. Olowooza musanyufu ne statement eyo nga bwe wagyogedde. Naye ng'ate kaye olumusita agenda mu mwaka. Ngali Canada wali sirise kuba wasirika dda. Omusajja gwe bayita Case yagenda mu America. Kasuku n'ovaayo n'ogamba nti Kafuko eyali maneja we eyamuwa omulimu eyamufuula kyali nti ate eyamuddusa mu Uganda. Nti Kafuko nti yali ayagala kutta Case. Lwaki Kasuku ebigambo ebimu teweekisiza microphone yeeno? Olowooza baagikola ku lulwo nti gwe wakola microphone baagikolera ku musaayi gwo kikkakatako okwogera kyonna kyonna ekiri mu bwongo obwo? Oba Kasuku ogenda kukyayibwa emikwano gyo olw'okwogera ennyo ne Kabampaane? Kasuku banno ogenda kubakyawa olw'okwagala okusiiga obusa banno? Jennifer Fulufiga si mulungi atuukiridde, naye mmanyi Jennifer mukazi mulungi nnyo. Kubanga Jennifer bwayigga akatooka atwalayo munne. However, nze talina gye yali antutte. Naye ndaba bangi baatutte baakutte ku mikono.
Kasuku toina guwali okutte ku mukono namugamba nti nina omugagga wange yono. Kati wali bw'oyinza kwogera ku full figure. Bannayuganda ne bakigula kubanga omutima gwa full figure bagumanyi. Ateze soogera bino ku lw'okuba full figure yali andiisizzaako. Kuba yandiisa. Nze bwe nalinda akayingira mu makingi. Nga maze senior 6 ya okukulestedi second way. Miruwafu. Jennifer Full Figure yali sitanga akola mu Eagles production. Gomiba band. No, Eagles. Not that, uba yali Gomiba. Nga Jennifer Full Figure amanyo kusara yu uluwasa. Na kuita na gama mgana mjangu tulie. Nogende wa Jennifer Full Figure nato kusara kapa gonde mulia. Ngo omutima gwe guli open. Nze ndabye bangi baakutte ku mukono baatutte wa president omuli bavulongoto. Iye batuwala. Atutte abantu bangi omuli ba big eye. Jennifer afunidde abantu bangi emirimu. Abaana bangi nnyonnyonnyo kati bayewe wa ham abakola mu business za ham. N'omuntu bw'abuuza nti gwe Kasuku mu linnya ly'ogamba ly'olina ani gwe wali oyambye kufuna omulimu ng'oggyeko Ibulakke gwe waddusa mu ggwanga era Ibulakke singa teyadduka mu Uganda olwa Kasuku singa RIP eno nga tutovaayo kubitubuulira anyway Kasuku, bannayuganda baagala okumanya. Essente ze baabawa olunaku lwe batayisima nga boonyumiza mu kavidiyo ko baabawazaaki. Jangu ottaanye ensi. Kubanga kaba kamwa kabi. Ate omugwagwa. Yalowooza nti ekigambo ky'ayogedde akizzaayo. Era omuzungu ye n'agamba never talk with anger. When you have too much happiness, never utter any word. Kubango jakwe jusa. Kasuku, send baba wazachi. Imweba bloggers. Ngabu wabamenye. Mwa ulire. Tiwano kufa kwa isima. Tewali atafu na send. Hamu taina gwatawa senti na ye mwenyini nyini baamu wa senti nze hamu yanku bile simu ekiro nga nyimide na aruna wano muganda wa gundi nyimide ne yasikira mama wa isima nyimide ne muganda wa isima omulenzi kusaa 12 hamu nankubira na ngame nteka teke eri kino nga sinajimanya ne nkubira oli omwana muganda wa isima manche ebase ne bankubire simu yasini ye yankubira na ngamba Kasuku tufunye tatawani waisima ne tuogera naye sende tugenda ziwani tatawaisima naye tugenda kuwa sente ezabano babuloga nangamba kale nanga naye tugenda kuwa ayo kale sente ogenda okole ki era nali ndi awe waka owa security wabwe nga atuse nampa sente kakalamu yafuna sente furufiga yafuna sente Kenya media yafunya senti. Buli muntu gwe bali bamanyi ti amanyisima bamuwaye ezize. Hamu omugagga hamu yamuwaye ezize. Baba wayo. Waitawe banga omukazi atandise okrusifyinga abaana. Simago bangamba bakola boti gwe kati nenjogera n'abantu awo nembagamba kati ekituleeta wano kutulalasa. Banaye mu buntu omusajja nga tanaba nakuweza wiki mu ttaka oli ali ku Facebook live ayogera ngoli be bamuwadde sente sente zizo banange zizo zokayanira ye wakitemuleka bantu
Not all glitters is gold. Echifuro omuntu w'omuwendo. Sinyambala, sindabika. Si lulimi lwayogera. Naye ekimuva mu brain, ngambo obwongo. Kyekimufuula kikyali. Gwe tewegomba erimizaaya. Wamma omwana wa Alice Nakakande. Genda mu maaso.